Okay, mkwano jafa waronji, habari kwa YouTube channel, tuwaniliza, atene tubebaza, roku banti, mche kumide, mkuchano yafe. Amanya nedebo za Alex Masaba, nga buli jonzo mweleza wo, CEO wa Masaba & Sons, Property Consultants and Construction, Uganda Limited. Company vipande se, full in real estate and construction. Atuwa kulaba, tutuweleza wana Uganda, obatu changinga real estate. Business, so relevant. We encourage you, we motivate you to evaluate how you invest, which you know, Siga must say, what is the return. So, when we move forward, we will provide a way to save in Uganda, to be a Zanyo, available in diaspora, Mosses, Zenja, or available in Germany, UK, USA, Canada, California, available in Bana Iceland, Sweden, Mudivangi, Yom Kwanaja, Faber South Africa, Somalia, Abadi Mu UAE, Middle East, you are not Wagarani. Of course, Chapuja Kumena, Omu Kumu, but Michimanti, we are a big year on Golik Familia Masalan Sans, Tubagarani and Tubeva's support. Yongerok Sava Gomuka, subscribing of channel because Waswabinji attending Richard Jack. I am a channel you cut a room Uganda reading Zen, Okuraba and Yoksomisa, how to invest. How to build wealth strategy. You could have to diversify your investments. What sort of salon to go for you? So, could have to Ogazia, or which you know, Siga may seem be a resource of productive assets. So, Takugamba, Omonto, Alex Cheo, Tulina, Evitunga, Tutunodida, Tutunodida, no building real estate, Mubal Bravali, a way, Okuba Gaza, real estate, Okuba Jamuchi, Wagamant, but broke about free. Brokers woku jako commission na yenga stasingagwe nanyi ni chintu agenda kuinvestinga mwa nisinga kufunile nyumba ya wakade chikumi wa proti ya wakade chikumi wa wakade kumi msele msinga wa broka tukole waku percentage wenzo sangala ndiro domuluji na gamba zengenda kuwa 10% which means kukade chikumi ze milioni kumi wabaa gamenti zengenda kuwa 5% ze milioni tano. Remember, real estate is a game of connections, game of network. As a sender, as a funye, togenda zili angazi nga company ya Masaba. Okay? Okuja konga, estate, oba property joguze, eise munze nga zali na atunda, atenze nji kukonekite nze kubati. Singo vero ya gala ploti, oba estate, oba apartment, echintu chona, nga tuchifunye mamu third party, oba tutambude mbabloka nga wasapu. Which means to go to the end of sharing. So, Sagara move very much rich gamma to broker, Beva Seza. Echera that for the two salad out and the road, send the Zano who goes up property. If Munimo Guafe, we are mediators. Broker, we are mediator. Ayunga, Agula, Natunda. You so much more about it. Facing that what do Munimo? You have to pay us. Kuwelenga tukufunide estate, over site, over property, ulino utusasura, because uwele utuwadu umulimu. Okay? Kukuja kwa ubanga tuwaka wa sasura mabroka, deni jenu unyeze, because enough to force inga mtuti munange, jangu tukunyeze proti. Kwa uwele ugama tijako sa kampuni ya Masaba, kwa uwele nti, mkufunia ya proti, uwele nyumba, uwele apartment, tuwa tulino utusasura, because uwele utuwadu umulimu. This is our business, ulino utusasura. Rakuwati challenge yu, sometimes, nti abantu banabaga ugula, estates over properties. We tuma connecting an ever landlord, over landed, the magar access for our broker. So, a important and guns of Mukuban experience, Najita Miraka at Chokuako in Achimani, Soka Ugena Warrior, and then signing a Urupapura agreement to Okanya no Natunda, you know, you have to pay my money. Single Vera or Guzenga Tosa Sudo Vachetri to Kumpitam, Roja charging a because. In the business, it is recognized, and even the government knows that Masaba and a company dealing with real estate. I pay taxes. So, Chichenjaga of Sharinga Konawa. Tedwela, we are number one jobs agents in Uganda. The Chichonech Quadagana Kumutaga of Tambla, Ugena Mitara Mayanja, Musizenja, Tetuto Arabantu, but Kuyambako, who connecting the Kukua companies is exactly the government here in Uganda to Arabantu. Omulimo gwaffe okwanguza ku process. Abaga wafuna passport olumunga zibaka lubiza, abaga wafuna ndaga mtu, mwagale mirimu wa mte. So, feba agent, tuwe na kampani zinyinji, usio kwa wantufune mirimu wangu. Nga tuge nda kumula mungu wa lero, tuwa gamba nchi, tutunulide of course investments over retirements. Olia yo, una
obusobozi saazino okufuna milioni zo 5 oba 10 oba 7 whatever okusinzira kufunayo naye mu myaka nga 5 15 maaso kwenza kuba nga tukyalina obusobozi obufuna ezo sente oluusi amaanyi gajja kuba gakendeera oluusi omulimu gwagwawo oluusi ofunye obulwadde oba obulemu bwonna of course mu nsi tutambulira mu bikemu so fe tukugamba nti tugenda kuleetera options how to invest your money okusinga okuteeka sente ku account twabagamba tiziri assets biri zolina okuinvestingamu mu Uganda that is real estate. Real estate means ownership of land and buildings. So bw'obeera ng'olina ploti it means obeera under real estate. Bw'obeera ng'olina ploti eriko ekizimbe oba n'ebizimbe it means obeera real estate oba obeera landlord oba landlady. Mu bufu bwe bumu olwaleero tukuleetedde ennyumba ezitundibwa eza double rooms they are new tugenda kuba tuteekako just ebifaananyi osobole okubanga oziraba ennyumba ezo mpya nga bw'oziraba mu kifaananyi awo nti ziri Namugongo Sonde abantu abamanyi Namugongo Sonde ennyumba zino ziri mu kitundu kye Namugongo Sonde mpya zitudde ku futi decimals 13 we talking about decimals kitegeeza twogera ku land title because ebyapa tubibala mu decimals tetubibala mu futi naye mu bwangu tuyinza okugamba nti etudde ku futi nga 5.5 ku 10 bwe tuba tuze mu futi ennyumba zino zirina parking eri convenient parking engazi zirina ekikomera kiriko amataala nyumba mpya nga olaba nti kisenge ddiiro fumbiro kiyigo munda n'ekinaabiro of course ziri self contained ziri dabo zitaano buli dabo ya 3.5 so omwezi zino ennyumba zikola 1,000,000 n'7.5 5 double rooms ziri new self contained baziramula obukadde 200,000,000 it is silently negotiable tujja kutuula ku meeza naawe ali interested mu nyumba zino tukubulire otubule sente zezogula tugende landlord oba landlady atubulire oba ayitawo then we mtu kwa ku negotiation which means ojja kuba tukiriziganya terms of payment remember basobola kuwa payment method ya mwaka mulamba so kiba kyangu nnyo okubikaminga landlord oba landlady oba okuinvestinga mu Uganda mu real estate ng'okoseza masabansasi because twabagamba we are the experts mu bintu bino tubiruddemu ate tukubula ne return which means webanga ennyumba omwezi ekola 1,000,007 so which means emyezi 12 ogenda kuba okola emyezi 12 1.75 katubale fena times 12 ya omwaka oba okola 2,000,001 omwaka so kale katugambe nti maybe ennyumba emu mpangisa omuntu asasudde oba agese na sente katugambe nti omwaka okoze 19,000,000 so wetunagamba 19,000,000 which means mu myaka 10 ennyumba zo zijja kuba sente zaakomawo dda ng'olya ku magoba okay ate tujjukira nti ennyumba buliwekoma okubeerawo nevaluwe erinnya so n'oba oinvestinzeemu rentals of course okimanyi nti abapangisa abantu abakyali mu abapangisa bangi nnyo mu Uganda tuli 1,000,005 naye balandiroodi tuli obukadde 3 bwoka nange ndi mu abo ku balandiroodi so munnange abantu bangi mukyalimu obupangisa sakulitabanga asekeredde naye nga munnange kyekyo statistics because kati ffe tugoberera abantu ba analysis nti balandiroodi mu Uganda bali onole 3,000,000 naye nga remember population ya Uganda we have over 46,000,000 so kati simanyi gwe andaba oba awulidde vidiyo n'ogwawa so weerwaneko obwavu mpologoma woterwanako ekulya naye n'obupangisa munnange kiba kirungi nnyo netwerwanako netuva mu bupangisa so olwaleero yeyebadde update ya wmzizi nekitundibwa katwegweko ajagadde kola organization sindika omuntu wo ajje ne sente z'okulambula tugende tumulambuze tukujja kubuulira tujja kuweereza videos naye nga ekifaananyi okifunye n'omuwendo gwa sente ne return obeere obifunye mbagala nyo bye.